ejiremu ddala enguzi amawanga gonna agagenze mumaaso gyemulaba agagenze mumaaso ekonomi yaago nga etebenkedde bulungi ekimu ku bye basinga okulwanyisa nguzi enguzi ebyo bintu bingi tujja biraba inshaallahu tabaraka wataala biyinza obutagwayo olwaleero bwe tunawangala paka ewiiki ejja tujja kubimalayo mutegeere nti enguzi ebyo bingi teri mu sente zokka mukirwanyise ekirwadde kyenguzi bwe bakwesiganga ne bakutika obuvunaanyizibwa bwonna tolyanga enguzi omusiraamu talya nguzi omuntu alya enguzi abamwondolefu ekyo mukitegeke akabonero koolabira omuntu nti mwondolefu kulyanguzi era omukulembeze bwabeerawaawe ng'asobodde okulwanyisa obutemu n'alwanyisaki naye n'alema okulwanyisa enguzi bwe yaba talina kyagamba bantu kubanga enguzi ebuna sosayate nga bwe tujja okiraba ekimu ku bintu obusiraamu bye bassaako essira mu kubirwanyisa mu sosayate obutabirabira ddala mu bantu nga babikozesa yenguzi mujja kutegeera enguzi kyeki nga musinziira ku mateeka gaffe ga busiraamu okusingako okugitegeerera mu ntegeera eyogerwa wano nti corruption ne bakiteeka ku muntu abeera alidde essomero ddamba ne bamuwa esente agende azimba essomero zonna n'azirya ne bagamba nti yalidde enguzi ne bawa abantu amabaati nti mugatwale ekkaramojja ekintu ekyo kyekimu ku bintu bye neewuunya mu nsi muno ne ŋŋamba nti simanyi nsi mwe tuwangaalira ebiseera bino nga bakulembeze abakazi n'abasajja abagagga abafuna omusaala omusava ne bakwata amabaati ne bagassa mu maka gaabwe ne bazimba ebiyumba by'embizi waliwo gwe eyagamba minisita mulamba naga nti nze nange nagenza okuzuukuka ku makya nga amabaati galiwangaawo mu lujja wesiŋŋananga ne maali ya halal newedemu omukisa akilu maala lharami bishata swarihi wa jamiica anwaihi okulya emaali ya haramu mu types zayo ez'enjawulo mu bifaananyi byayo ebyenjawulo wa jamiica anwaihi ne types z'okulya emaali ya haramu zonna bijja omukisa mu maali wa min dhalika arishwatu nemu ku maali eya haramu gyetulya ne tugiteeka mu maali yaffe eya halal arishwa yenguzi mujja kutegeera mege mujja kutegeera enguzi nga mugitegeerera mu mateeka gaki ga buisiraamu so si mu njogere yammwe eyawa abaddira ababbi ddala omusajja nabbe sente ne batuula ne beekobaana ne bagabana essente ne bagaa nti abo baalidde enguzi eyo si yenguzi eyo si yenguzi obububbi khiyana bukumpanya ekiva mu kulya enguzi ekisookera ddala kidda ku maali eyo nokalya nguzi n'omuli w'enguzi yennyini ne kidda ku maali ye bilkilla emaali ebadde nyingi nekola etya nekendeera si kyekyokka abooluganda wamuhiqu au walmahqu nemaali eyo neberangamu omukisa wazawal emaali yonna neberanga esaanawo teri muntu alya nguzi asobola kubeera nemaali eri mbabaka tekiri ekya booluganda biaunillahi tabaraka wataala wamima tahsulu min alamwali fainaha la takfihi wala taqniuhu ekyo kyonna omuntu kyabeera afunye mu maali jajje mu nguzi la takfihi tekimumala mutegeda mu luganda ekyo mukiige bino twogera ku namula yaffe ya busiraamu abantu abali b'enguzi mukimanye wamima tahsulu wamahma tahsulu min al amwali
wamahma tahsunu min al amwal, ekyo kyonna kyobeera otuuseeko musente musente fa innaha la takfihi, tekikumala. Omuli wenguzi ne bwakuŋŋaanya obukadde bumeka mu nguzi tebumala. Wala taqni'uhu, era tebumumatiza. Abeerawo bwati musajja wange, kyobulaba ng'abali b'enguzi tebakkuta tebakkuta, kubanga ekkubo mwayita okufuna kyamu. Amateeka g'obusiraamu gaaligaana, amateeka g'obusiraamu gaaligaana, gaaliganira ddala obusiraamu bwatugaana okulya enguzi. Tusaba Allah tabaraka wataala saasire, bal yadhillu yutaridu almali alharam, wabula omuntu ono asigala yutwalidu lmaali lharami, nga akwegamba aliawo musajja watu abuukira sente za haramu. Omuntu yenna kasita ayiga okuba yali abaddeko ne sente, lwaki? Kubanga yakuba ga haramu n'akuŋŋaanya esente ne ziba nyingi, weyava wazikuŋŋaanyiza zonna ne zimugwako n'asigaliraako. Naye ate ng'eri abasajja abakola akasente kabwe aka halaalu nakakola mpola mpola nakakuŋŋaanya nakawangaza nga kamuyamba n'abantu be, nafa n'akalekawo ne kasitula n'abaana. Kati omusajja ono la yara barakatahu, tasobola kulaba ku mukisa, tasobola ku maali gyakuŋŋaanyiza murishwa mu nguzi, tasobola kulaba nti maali eyo erimu omukisa. Hatta yafjauhu almautu ala hal, hatta yafujauhu almautu, okutuusa okufa lwekumugwira ekibwatukira. Wahuwa ala tilka alhal, ng'eyo embeera gyaliko ey'obuyaye yokulya enguzi. Nosiŋŋana omusajja omukulu ali awo ali myaka nsanvu naye akyakukutira mu kulya enguzi. Omusajja omukulu emyaka nsanvu enguzi olya yaki? Wali luddawo okuweza egyo emyaka ensanvu nga tofunye maali ya halaali gyonoolyako, ne bakukwata mu myaka egyo nsanvu gy'olimu ng'era okyali enguzi paka lwatuukwako okufa ng'ali mu kulya nguzi. Omusajja omukulu omukadde aweddewo afaanana ombakamba alaihi salatu wassalamu, faman yaakhudhu maalan bihaqihi yubaahi, bwatyo byagamba nabbi Muhammadin alaihi salatu wassalamu, faman yaakhudhu maalan bihaqihi, omuntu yenna senga afune sente naye ng'ayise mu makubo amatuufu agaateekwawo amateeka ag'obusiraamu nti omuntu mwayina okuyita okufuna esente yubaraku lahu fiihi, ensimbi ezo zabeera afunye Allah tabaraka wataala azissaamu omukisa. Sikye kyokka nabbi n'agamba waman yaakhudhu maalan bighairi haqihi famathaluhu kamathali lladhi yakulu wala yashba, bwato byagamba nabbi Muhammad alaihi salatu wassalamu. Naye omuntu senga akuŋŋaanya esente nga tayise mu makubo agaateekwawo amateeka ag'obusiraamu, yagamba nabbi Muhammad famathaluhu, ekifaananyi ky'omuntu oyo kamathali lladhi yakulu, kiringa ng'ekifaananyi ky'omuntu alya wala yashbaa naye nga takkuta. Teri muntu alyanguza kkuta, wallahi teri, teri muntu akulawo mulyango gukuŋŋaanya sente mu bubbya kkuta. Kyobalabanga bwe tudda ku mbana ab'ebyobufuzi ojja kwesiŋŋaana nti eyali mu mivuyo gyeno ate gwe basanga mujeeri gwe bakwatira mujeeri ye yali mujeeri, ne babba ne batuuka n'okubba obuntu nange omusajja omulaku gesiyinza kubba. Nabbi yagamba nti omuntu yenna alye emaali bighairi haqihi nga tayise mu makubo amatuufu kamathali lladhi yakulu, alinganga omuntu alya wala yashba naye nga takkuta. Funa ekifaananyi kino oluganda benguzi oba okolaki? Oba ompa enguzi. Enguzi ejirawa wama kano kategeezaki? Wama kategeezaki? Onsendasenda ntuuka okkuwa ansa nga nkuwa yennyini gy'okola otya gy'oyagala. Era kyobulanga fe abo wali abamanyira omuze gw'okuwangaala n'abasajja ababagagga, kizibu okubagamba ku nsobi zaabwe, babeera batuwadde enguzi. Omanyi enguzi gyaba yakuwa ati bajja nakusindikirayo ekkumi, kati ate nga musajja mufu
aine ebikolobero byakola atya? Oyinza okuvaayo n'ogamba omusajja oyo omwononefu omugagga gwomanyi nti mwononefu n'omugamba kyokola kitya? Aba yakugula dda, yakuwadde enguzi. Kati buli muntu agabira enguzi ku mutendera gwe, ate buli muntu alira enguzi ku mutendera gwe, naye ng'ekyo kibi. Kiriko ekikolomo kya nabbi Muhammad nga bwe tugenda kiraba alaihi salatu wassalam, tugambye warishiwatu afatun qadimatun hadithatun yakadu la yaqulu ayya mujtama'i minha. Wallahi society gyoyinza kusisinkana kyeneri pyuwa, temuli kaguzi konna. Nti baona enguzi, enguzi eri buli wamu, naye enguzi egenda okutuuka okulabika ne tugiraba ng'eyasaamiridde n'omwana omuto ng'agiraba, eyo eba egenze wala. Abooluganda, eba egenze wala. Enguzi eri mu Uganda wano basiraamu bannange, wano wano ze nali sigirabangako bangadde emyaka egisoba mwenda nga ndi mu nsi muno, naye nali sirabanga ku nguzi ng'eri wano Uganda. Kubanga ne bw'ogenda mu ddwaliro ng'otuta omulwadde ali omubi, temulaba nti amalwaliro bagasaawo, ne bateekawo abasaawo abasasulwa, naye waliwo abasaba enguzi. Nzisooka ompe kuiseoma dite 200 kuiseoma. Tewali society mutali nguzi, buli society erimu enguzi, naye ng'enguzi emu ku nsonga Allah kwasinziira tabaraka wa taala n'atuggyako emikisa. Enguzi kyeki? Wahiya nauu min anwai alfasadi, ako kakuru. Wahiya nauu min anwai alfasadi, enguzi taipu mu taipu si ez'obwononefu. Ekyo nakyogeddeko mu maaso wali nti akamu wahiya nauu min anwai alfasad, enguzi taipu mu taipu si ez'obwononefu senga erabika mu society. Tusaba Allah tutaasi. Enguzi kyeki? Wahiya qiyamu shakhsin bidafui mablaghi min almal limuwadhafin ma min ajli alhusuli ala haqqin laysa lahu. Kekatuga kasoka enguzi kyeki? Enguzi kyeki? Ye musajja ono aina ekyetaago, aina kyeyetaaga, naye kyeyetaaga ekyo ng'aina w'asobola okuyita, kwegamba ng'aina gw'alina okuyitako abeere ng'akola atya? Ng'akifuna. Naye ekintu ekyo ng'abadde talina kukifuna, nga tekimusaana kubeera ng'afuna, kyakola ki? Ng'ajja kumuwavvafu omusajja ono ofiisa avunaanyizibwa ku kintu ekyo n'abaako kaamuzibika asobole okufuna haqi etaliye. Mutegeta muluganda, ekyo kye bayita enguzi. Nkiddamu, enguzi kyeki? Wahiya qiyamu shakhsin bidafui mablaghi min almal, ye muntu ono okusasula omuwendo mu ssente limuwavvafi ma, ng'omuwendo ogwo aguwa ofiisa yenna. Lwaki agumuwa? Min ajili lhusuli ala haqi laysa lahu, asobole okubeera ng'afuna haqi etali ye badde temusaana. Kyebayita enguzi. Gambawo ekyokumpi, tugenze mu ddwaliro, ffenna tulina abalwadde oba tuli balwadde, waliwo banna abakedde. Kisula yakezezza omwana, eriiso limuluma, gundi yaleese mukyala we ayina mutegeta mu Luganda, ye nakola atya? Ye nakuisa. Ekyo kyobeera omuwadde kye bayita enguzi. Okola bayina we basayininga
mutegeda buluganda kati wamalo kusaininga ekitabe kyo kitu wabwe omukuru na kitunulamu na manyati gundi yaze ne gundi yaze ne gundi yaze kakati ono kyakola kyatu ko buvunanyizibwa bwalina kutukiriza bwamanyati enkyata abeewo obuvunanyizibwa obwo nga jeri avunanyizibwa ku kitabe ekyo ngaabaako kakola atya kaamuwa namugati kakati nze njagala sayiningemu nsayiningemu sayini yange yali badde eyekya adduka obuvunanyizibwa kati okugattirako n'ebirala enguzi lwa nsonga bbiri ensonga esooka omuntu okufuna haki gyabadde talina kufuna ekyokubiri omuntu okudduka obuvunanyizibwa bwe yali badde ateekeddwa okubeera ng'atuukiriza naye ng'ekyakikoze ayita mu kusasulayo muwendo ogwo gwesente munnaffe allah ziyamuwa tabaraka wa taala fahiya tariqatun ghaira mashruatin likasabi lmaali biistikhilaali lmansabi aw lmarkazi aw lmakanati lijtimaiyati kakati enguzi fahiya tariqatun ghaira mashru fahiya tariqatun enguzi ebyo kkubo ghaira mashruatin teryakkirizibwa mu mateeka ag'obusiraamu likasabi lmaali kubeera ng'oliyitamu okubeera ngaokola obusiraamu tebuteerangawo kkubo nti erimu ku makubo mwe tulina okuyita okufuna sente mulimu ekkubo eryokulya enguzi tekiri yeeko era gyova olaba ng'enguzi ffe amateeka ag'obusiraamu tugirwanyisiza ddala so singa bawano abalima n'okulwanyisa yini nowulira omukulembeze omulambo weggwanga ng'agamba nti waliwo abantu abali enguzi mistake kati oyo enguzi eba emulemye aba takyasaanira kwogera ku topiki ya nguzi yamulema enguzi kintu kyebeteekateekera enguzi kintu kyebeteekateekera tewali muntu alya nguzi nga nsobi bagirya mugendere enguzi tekkirizibwa kuliibwa mu mateeka ag'obusiraamu weerabidde hadithi ewekitiibwa nabbi muhammadi alaihi salatu wassalaamu hadithi eno emanyiddwa omusajja oli nabbi gwe yatuma ogenda okuleeta ezaka mu bawarabu ab'ekika ekimu ekyali eyo kati bwatuuka eri ne bamuwa zaka yennyini ne bamuwerako n'ekira sa kkubo lya nguzi tusobole okufuna ebifo amakulu ofune ekimuokolera oyagala bwedimasita munnaffe wasoma oyagala bwedimasita mu ssomero gundi n'owaako ekyejamiro kyoteekayo osobole okufuna ekifo ekyo si kkuba eryateekwawo amateeka ag'obusiraamu awil markazi oba omuntu okufuna senta wasobola okutuula awil makanati oba okufuna ekifo kyonna ali ijitimaiya mu sosayate tekikkirizibwa obusiraamu tebuteekangawo kkuba eryo eryenguzi kimwe tulina okuyita okusobola okutuuka ku ebyo waqad arafaha aljarjani rahimahu llahu taala biqawlihi ono mukadde waffe aljarjaniyu rahimahu llah yali musajja munnaluwarabu bwe yali anyonyola enguzi yagamba enguzi ma yuta li ibutaali haqin ma yuta li ibutaali haqi enguzi gwe muwendo oguweebwayo olw'okusobola okwonoona ekyo ekibadde kiteekeddwa okukolebwa kambawo ekyokulabirako omusajja najja nanzizaako omusango bwanzizaako omusango ne mukwata ne mutwala ku poliisi oba ew'omuntu yenna alina okuyingira mu nsonga zaffe kaakati ono naayita ebbali eyazzizza omusango nabako kyakola otya kyawooli kati nze nsigala nga nviriddemu awo olwokuba nti ndi munaku era ojja kwesiŋŋaana ng'eriyo abantu abalina enjogera egamba tinze eri mugagga tolinawe ogenda kumpaabira ogenda kumpaabirawa kubanga bonna yabazibikira dda ebisakiro byajjula dda bwona ogenda ku poliisi bagijuza ekisakiro bwona ogenda mu kooti ekisakiro kyazimba dda nga ye asigala ayinaayina kati yagamba sheekhe imaamu yagamba nti enguzi kyeki ma yuta li ibutaali haqi kyekiweebwayo olwa okwonoona ekituufu au al ihiqaaqi baatili oba okukakasa ekikyamu okukakasa ekikyamu ekkuba erisooka enguzi kitegeeza ekiweebwayo omuntu asobole okubeera nga ayonoona ekituufu au al ihiqaaqi baatili oba omuwendo oguweebwayo
omuntu okusobola okubeera nga addira ekikyamu akifuule kiki ekitoofu gye bayite enguzi. Bw'olaba omuntu nga waliwo ekintu, ekintu ekyo nga kyekituufu naye n'abaako omuwendo gwawa asobole okifuula ekikyamu, oba ekintu nga kikyamu n'abaako omuwendo gwawa asobole okifuula ekituufu gye bayite enguzi, eriko obusungu bwa Allah tabaraka wataala. Warishwatu tuaddu min asbabi ghadabillah walkhusirani walhalaki fi dduniya walakhirati. La ilaha illallah muhammadun rasulullah. Abuluganda, enguzi, enguzi, enguzi tuaddu min asbabi ghadabillah, etwalibwa nga yemu ku nsonga Allah kwasinziira nanyiiga. Tekikoma kukubeera nti obusungu bwa Allah bukka ku bantu, tujja kulaba ebintu ebyonooneka, tujja kulaba ebintu ebyonooneka olw'omuze n'ekirwadde ekyekulya enguzi. Insha Allahu tabaraka wataala omurundi ogunaddako twongere okubajjukiza nga tufundikira tuli mu nnaku zaffe 10 soka mwezi gwa Dhulhijja, mugende mu maaso nga mukola emirimu emirungi, kikole insha Allahu tabaraka wataala kusoma Quran, adhikari, tauba n'ebisigadde byonna olwa hadithi y'ekitiibwa nabbi Muhammad. Tukubiriza okukola emirimu emirungi mu nnaku zino 10, mweteekateeka okusala abalina obusobozi biaunillahi tabaraka wataala, mweteekateeka okusala abantu mwaliwo okone musalire amayembe, nemusalire emizimu, nemusalire ebiteega, nemusalire emisambwa, nemusalira lubaale, musale ensolo za Allah tabaraka wataala. Allah bw'aleeta akaseerako omukisa bwe kati sala ku nsolo ku lwa Allah nga Allah bwe yagaanifa.